abatulwana tubamanyi mwami sakoze falu tusobola kubera nga tumanya kulwana abalwana ona libo Segirinya abamanyi kati bagezaako mu buli ango yonna okuteekawo propaganda okuteekawo diversion kuno libo Segirinya tafailinga nga kono omulundi nogo mu kino kyogera nga muyambiwe tafailinga nga kono omulundi nogo olabanze omuyambi ebbanga liba musibide lyonna lyonna sivanga yone ngamba nti sakoze kanzije ku mukutuko gwa gospel live tuuze mutukoleka wash Nami tuoze moto katusondere baganda baffe abasawo nalinzize ko nenchikola. Kati abo bonna bonna abakikoze tukimanyi bulungi nnyo olukwe lunalonna lwe lwavudde. Baatadde maama mu katego nga ffe tuli kigo. Era njagala baganda bange ababadde mu kagundi ako mu kavidiyo ako. Mwalabye bulungi nnyo ng'abaka ba paalamenti bakuwasa bati. Ne balabisa ne bajja na Musente bwezi milioni ttaano. Milioni ttaano. Kati mwami sakoze njagala okubuuza ekibuzo n'abatulaba. Mwami sakozi bwe mbanzi zo uwoka lingo yagala kumbraibinga. Nga tuyagadde kuunda bisa. Ekikuddisa Musente jo package eyo bwoba yangala nga ddala yange. Ofaaki. Ofaaki kiki ekikutta. Maama wa Honorable Segirinya ye yamaze okukiraba nti ensobi yagikoze baamutomeza. Era wenjogerera wano ayinza okubeera nga ekigo. Ekigo ayinza okukoma ku mulyango. Ekigo ayinza okukoma ku mulyango kuba omubaka munyiivu nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mbala msiza mwena batula bamanya yenze Sakozi Faruku wanowendi ndi mu constituency yomubaka Honorable Segirinya Mr. Update tuze tulabe projects ze ziri kuchi Mr. Update ali insight ali mabega wa mitayimbwa ku nsonga abasinga ze mumanyi oba abamu ze mutamanyi kati ono gwendi naye bamwita Alex yomu kwa ye PA we ye muyambi we wa honorable tuze tuli eno kudwaliro lya honorable tulambulerambule atubulire twagenze laba ti tiate ba familia ya Segirinya bafunya obuyambi okuva mu government kitegeeza ti abakulu bano balemereddwa kati PA wali abirenga nnyonnyola ku bintu ebyo bye mwalabye ebitambula sebo sakozi nsanyizo kulaba kulamu siza nange bwentyo amanya Amanya nze Alex Luswa Luwemba. Mamanyinga Mr. Kawempe era nga nze gwe twandiyise kiyambi. Kiyambiwa? Mu nsonga ezimu ez'ebyobufuzi. Kiyambiwani? Ye wa Honorable Segirinya Muhammad. Otyo. Sebo nkwaniriza ku Kawempe North Medical Center. Okay. Ndowooza obadde oludde ng'oliraba. Wali osadde ko ndiraba nga simanyi kituufu kikyemukola. So wano eno ye main gate eno ye main gate era gundi zizola bokoze tukolera ddala wano mukola biki wano omanye dwaliro libaako nti simanyi tuzaalisa simanyi tukwata kubaana mukola biki wano services nga buziraba tuzaaza abasawo bwe bali abatendeke tujjanjaba abaana immunization tubagema laboratory services weziri mwamisa Kozi Faruku mukyala wo ofunye mukyala wo omusajja oli musajja musiraamu tubaliba bakyala tubaliba aki Finye mchala huo mjia butelevu nyo, ni mkebezo musai, ni baba kebela. Tuina labo yu mulembe nyo. Tuina ultrasound scan. Hii, na hii jasawa yunasengo mbaka. So, musabinga, duwa lilo lino, didi mchitundu chi, avata manya avali around, inga teba manya duwa lilo lino, era muya ambaba antuva chigerichi. Duwa lilo lino, sakozi, lisa angibwa mkawempe north, mchitundu, cheba ita katale zone. Yes. Chiri mukawempe chebando katale zone gwe ava ku mu bitundu bye gayaza otuuka ku chuma chebyennyanja oba wakaisa akamwe small kine kizimbe ekipya chiri wane chitemagano obutemaganyi buuza bubuuza eddwaliro lya Honorable Segirinya we liri kubanga limanyikibwa Uganda yonna tosobola kubula lya Honorable era bwo otuuka wanonga mukyala uvudde gayaza tuli wa mu constituency eno tukuwero kaminga bakola konga mu na constituency kubanga eddwaliro yalikola basically nga teriyamba bannakawempe North boka wabula liyambira ddala banna Uganda bonna bonna. Yabana Uganda bonna bonna. Era sakozi kinkoze bubi nnyo nti ojidde mu kaseera tubadde tufunye emergency ambulance ezaffe ebbiri ezibeera wano ku ddwaliro zibadde zigenze okulaba nga zitaasa banna. Ate zino zenda ku office. Eyo y'oku office ya constituency. Tuyina eza wano ezibeera wano ku ddwaliro nga zote zivaawo in case of any emergency. Era mbadde nakatuuka wano in charge nangamba
nti ambulance zikoze echi kubamba denjagala nazo zirabireko ddala baganda baffe abali mu diaspora bategere bongero kutegera honorable Segirinya yani era bichi byali atandise munaku ze 10 twagala tegera ebintu byo musajja biri kuchi omusajja ali inside ebintu byo musajja biri kuchi facilities zino ziri kuchi facility office ekola tekola office za omusajja facility yeddwaliro kati gwenga gobola basakoze otuse ku ground facility osanze imiride yeddwaliro yasalawo ne bwaberanga atunze ekiche kyonna eddwaliro lisigalenga likola ki ngalitambula kubanga tukimenyi bulunyi nyonti omusajja abadde mulwadde ebbanga likulungudde mabego bulwadde boyaji ekitalya bambe musajja obulwadde obwamuyisa bubi ne bumwongereza ddala okulaga nti yangamba nti Alex mubimu bye tulina okukola tulina otuukiriza ekiroto kyaffe ekyeddwaliro kubanga obulwadde buno buntawaanye nnyo nsobodde n'okugenda e Kenya kubaba bamukolera lifale egenda e Kenya ebiseera ebyo kulaba nga bamununamu ebintu ebimu byali bamutaddemu so nafuna ekirowoozo ekyo ekyeddwaliro nagamba nti lyeddwaliro likola ki kalibeerewo naye ate twafuna atuwafuna mwe cheka nti baamukwata ngebintu ebimu yali ayina okubeera nga agaziya kubanga plan ye yali ayina okubeera nga agaziya nga inoteekawo MRI machine kubayo bajimuwa buterevu nnyo donation yakolebwa baganda bafa ba Netherlands baganda bafe abali baganda bafa abali e London donation ezezo nazona bajimuwa zituwa ebintu byomusajja biri kuchi musajja ali era eddwaliro lyo litambula bulungi nnyo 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 nnyini ddala teriyimiriranga eddagala yali yali wayo kulabanga banaka wempe north bojja tosasula naye ngekiringeri je kirinti omu honorable Segirinya yali yakiwayo naye ngabo manye embeera omulwaddajja abako percentage jyasasula ate facilitation yegende ku dwaliro nokulabirira abasawo ngabo manye abasawo bafa abawano yadde honorable bamukwata naye kyenyinzo kugamba nti dwaliro teriyimiriranga era bo bafuna sente zabwe mutyanga nanyinero ali inside akusokera ddala nja kutegeeza nti honorable Segirinya ya saving emabega ye mukulembeze yekka wenyinza okugamba nti enkola ye yemirimu yanjawulo nnyo honorable Segirinya ndu obandowooza ekiroto kye ekyokwesimba ku bubaka bwa parliament kyali kyatandika dda abo nabadde baze bamugoberera kubanga yasooka kwesimba ku kifo ky'obubaka bwa parliament n'agwa nteekateeka ki endala omukulu ze yaleka nga zigenda mu maaso projects nyingi nnyo nva ku yeddwaliro projects ya Segibox. Eno Segibox ekuliyo kumpi bana Uganda jibalaba. Nayo ndekateka nayo project namba yetengeredde. Nti omuchara. Segibox achigwayo Segirinya Maama saving box. Etia. Nti banaka wempe north yayagala babere ne banka zaabo basavinge. Yi muku savinga kuno ye yagamba nti eze moto ka milioni ya 2. Tajja kugula moto ka mpya. Kubanga yeji ayine mumala so kati milioni eze 2 ne tugamba nti nedda tutekewo saving box eri baganda bafa mu communities zafe mu kawempe north saving box eno nga kwaluksa cause omubaka asoka kusomesa enteekateeka ya Segi box eno ama akusanga ku mugundi yo bwakizuula nti baletanga amanya okuva mu mugundi mu community ne tugamba nti lero abaganda bafa abekisasi mwe mulidde empanga kati abekitundu ba coordinators bafe betwalina mu kitundu nga banoonya mu family ezili obubi ezili obubi ezetaaga capital starting capital nga tutuula ku office nga bwogirabye nga tubatuuzaawo oba bantu bafe 10 nga tubasomesa ombaka yennyini yakulemberangamu n'abasomesa ku nkola ya Segibox ekola etya nti Segibox eno bwenjikuwa nti Maama oba sakozi capital wasende mekokola mulimu ki ndi owechitibwa honorable ntunda nyanya capital inamu wasende meka honorable owechitibwa mitwale 5 honorable ngakwate mitwale 5 ngajikuwa oinachi nina mudala gwa chapati aha mudala gwa chapati mitwale 5 jijo teka ogwo obuji nina bwent bwatu boyakola ki boyakolanga nti mitwale 5 ejo abata jikuwa doji mudize abakuwa do kuongera mu capital nti Maama otunda nyanya osobola kuongerawo omudala gwo gwaki ogwobuji ogwobo nedda osobola kuteekawo ogwobugundi buno biki chipsi onanne wetis ditaba chipsi osobola kuteekawo ogwobutungulu nogamba nti mitwalo gino kansubulemu ebisaganda byange byobutungulu kati nga baganda bafa bakola mu butale at the end of the day osevingeke ekitole ekyo kiteke muki mu Segibox kubanga yemwi ku nkola gye yayatandiseko okulwanyisa obwavu mu banaka wempe north Segibox eno so far ebadde yali yagitandika mu banaka wempe north tulina gundi project endala eriwa kawempe north technical institute ate eriruddawe eyigiriza baana mirimu gya mikono iwe eri wano
Mm. Weeri wano mukawempe nayo weeri. Mm. Era abaana bangi nnyo babadde baganyuddwamu ebiseera ebyo nga Honorable Segirinya waali nga tetunnafuna nkyuko y'amaanyi. Ng'ebyo byonna byonna tebinnagwawo. Alina orphanage center. Tuyina bodaboda ambulance mwana wattu. Bodaboda ambulance? Bodaboda ambulance. Zilirudda. Yazigaba ku buli stage mukawempe North. Yali amaze okubeera ng'agaba boda ezisoba mu ataano. Segirinya. Ebiseera we yabeera Segirinya Muhammad. Ebiseera we yabeerirawo boda boda ambulance ebyukira abantu bali incarcerated in their homes. Mm. Ambulance ziri busy, abantu bafa COVID-19. Naye ng'ono wa boda bwamufunira kadi eva wano Kawempe North Medical Center. Mm. Yaziwanga ma stage. Mm. Nti COVID bwetunaava mu COVID-19. Mm-hmm. Boda boda eyo njikwase ki stage atekulakulanye. Mm. Bammemba baayo. Kati muganda ni Alex. Mm. Wano kikyate bino. Abinebyuma donations binebyuma bikebera mutima bikebera gundi pressure kati binebyuma byo nabyo natuina bingi ebirala biri mugundi biri mudwaliro wali nti bojanga pressure yerinye zino zona donations zawe abaganda bafaba wangalire Netherlands nebiri byona kati buli bugali eh buli bonna bugali buno bugali Bugali buyitirivu nnyonyo. Mm. Buno bonna bugali. Charities z'abadde akola. Mm. Wesanganga kano kagali. Mm. Zino donations zo zira. Tuli ku project za Honorable Segirinya. Tulambula tulabe ebintu. Akagali okalabye? Nkalaba. Kafu kalamu. Kalamu. Kakati twaganjagadde Faruku. Mm. Tujeo propaganda wa byanabyabufuzi. Mm. Segirinya abana bifubyerere. Totuse ku ground. Ntuseo. Akagali katambula tekatambula. Katambula. Kati zino zona donations zezatuweebwa baganda baffe abawangalira mu diaspora. Mm. Era tubasiima nnyo. Ti donations ezo zigendere ddala mu ki? Mu maaso. Ye Honorable Segirinya kyasinga okwagala. Kubanga ye mugumu gyali. Mm. Ne kyasinga okwagala. Projects zino ze yatandika kuyamba abantu tayagala ziyimirire. Kati. Tugende kucha nalabi mama familia ya Segiri. Mm. Ngeri wa deputy speaker. Yes sir. Bafuna buyambi. Ate gongambi yeko nti omusajja yali yakola ka saving ke. Mm. Ka saving ko omukulu kagwawo. Kuba mama twamulabe mu office. Mm. Nga nebamuwa katambala sangula maziga ka milioni meka. Tano. Chini chitia, mwagwamu kia chigena mwagwamu. Sakozi ni waga na wafaba tulaba ku Gospel Live. Mm. Nja lukubo ze chibuzo. Dilu la liula vieko Honorable Segirinya nga akula ajanira anti familia yange teina chakulia. Madesi mwuri yanga. Aba tulaba ku Gospel Live. Mm. Mwalimu mwuri deko. Nkugambie banga liyo na. Ulaba ateka mu saving box milioni ebi. Milioni bibiri ezemo tukanaze filiza na gama ndikazidi za abantu. Ulaba settinga o project ingene Edwario. Edwario siri anguli ya kuweza au. Mm. Ni ulabari weza au. Mm. Kono ibo Segirinya tafeiri nga ngakono umurundi nogumu chino chogera nga muyambi u. Tafeiri nga ngakono umurundi nogumu. Ulaba nzo muyambi. Ebanga liba musivide liyo nariyo na sivanga yone ngamba ndi sakozi. Kanzije kumukutuko kwa Gospel Live. Mm. Tuoze mutukole kawash. Mm. Nami tuoze mutu katu sondere baganda bafe abasawo. Nalinzi zeko nenchikola. Aha. Kati ya hubo nabona haba chikoze tuchimanyi bulu njinyo ulukweru nalonalwe wavude. Bata de mama mukatego nga fe tulichigo. Eh? Neba muteka mukatego nga tulichigo. Mm-hmm. Baganda bafe, nkozi sa baganda bafe kubanga fe natuliba na Uganda. Mm. Ebitu wa urabi ebibina buyo muma kilirizamu. Mm. Baganda bafe onalebo David Kabanda ni onalebo Panado. Echikola chibakoze chichamu nyo. Panado weba chikoze. Okudimini inga ichitigwa chumbaka wa parliament. Nga onalebo Segirinya Muhammad ni onalebo Alani Sewanya na mbaka wa parliament. Munamwe. Taisubula kuleme lwa kulabili ya familia zaabu. Baba lindi elimbe nga tulieri. Mm-hmm. Kubanga nsonga zo nazoneze kusa constituency. Mm. Nze ini charge. Mm. Ne baba fumbi nga tuli. Tugeza kuna baba wakaza. Alex P. Ewo mkuru. Ya vintu bino mwakiriza wabade wakubanga sikula wa mbifana. Njine nga ya chigena mazo. Nsonge zo zona. Tube echigo muganda wange sakozi. Mm. Ndia ulo tune mkamera. Tube echigo muganda wange sakozi na abatula wako Gospel Live. Mm. Tu ingira echigo. Muchimanyi bulungi nyonti wo. Waliola mbude kumusive. Tebakiriza gadgeti yo nayo na mu prison. Echo chitufu. Chitufu. Mm. Tebakiriza gadgeti yo nayo na mu prison era mujireka wali eri. Mm-hmm. Mu registeringa ne muyingira ne baba kebera. Kati fe by the time mama we baba yitiddo kugenda ku parliament kumayange chintu kino kyaba de state managed. Mm. Tuve echigo tumaze okulaba wa honorable member of parliament. Muganda wange councilor Nsereko Jamiru jangu.
Kansala jangu. Muganda angono kansala nseleko jamiru. Nze simu yange yabaddewo deko omuliro. Kansala nseleko jamiru agenda ku mitimbagano, agenda ku social media. Angamba, soko jolabe. Tuwade tuyingira na motoka. Nangamba soko jolabe. Ama ule gano genda wa matufu, ndaba NTV yoro. Ndaba yuanise. In the office of the deputy speaker, edukiride families za ababaka. Ababiri. Tuku wataku mtu ni tugamba, what? Urunsoka njiwuru gumia. Wa? Uruono, muja kesimu mugamba, nedda. Kansoke mbile mama wa umubaka ndave. Mkubida mama umubaka, takuata. Esimu njiwuru gumia mchala wa umubaka, honorable Segirinya. Takuata. Mkubida mchala Alan. Esimu ebaka. Ekuata yo. Mubuza, omanyimu ita mami. Mami ulikowa. Nti mbade nkomiyo wa newaka. Konze nengamba bano tugende bugenzi wakati tumunyo nyo nasoka. Kupa inzo tulimbe yo kusimu. Tuvuga baganda bafabali echiga. Kupa inzo tubu ulile bitala tuwakora chi. Tuwaitambi ite nga tebinatana kuta. Umana na ajizi ingida wani. Ntuolekele machindi wa Alan. Netumubuza. Netumugamba. Ama ule gano getula bagari gatia. Nti chaba debo echitika. Akati olaba batu kubidama simu. Okusinkana. Jani akuba. Bana wabaka ba parliament ya babili. Pana doneka banda. Kati oluba kuba amasimu baba kubira amasimu baba gamba. Deputy Speaker abayise muje mumusisinka na babulire ku nsonga za babaka bamwe. Kubanga bulijjo mubaddenga mu mwagalo mukola ki omusinkana. Of which mama mumulabye ku parliament enfunda eziwera ko nga alaja nokola ki okusinkana speaker. Tomunenya kugenda kusinkana speaker kuba ye head of institution. Tewali ngeri yonna mwami Sakozi Faruku. Bogenda musomera tena osisinkana omufumbi. Insonga zero zi reporting our director. Wa director kubaye ini charge. So kati bagenda okumayanga ekintu ekyabadde kisettinge kulabisa ababaka bafa aba parliament. Era twakivumiridde nnyo. Batuuka ku parliament mbo. Eno story gye nkugambe mbozi gye nkugamba si yange kubasa abaddeyo. Ni wabulangi kubuulira nti interview yafe wakati wa mchala alanise wanyana. Nafe. Atugamba batuuka ku parliament gye batuukidde mu boardroom. Ngabamanyi bagenda kusinkana speaker. Boardroom eyo gye nyino gye bakubiriza committees. Banamawulire gye babeera kamera zaabadde wali ndowooza nga mutwalo gumu. Tewali station etaabaddewo. Kakabenga kakatandika butandisi kakoze ki? Kaabaddewo, kaabadde facilitated. Ekigendererwa nga ki? Ekigendererwa kyabadde ki? Kubanga speaker tebaamulabye. Bano abaka ba parliament nga bavaayo. Omanyi speaker yafunyeemu kathuloti wano omumiro tegusto yasobola kukola ki? Kuogera bulungi nyota genda balaba olwa COVID-19 na yasindisa obubaka bubuno milioni 5. Era nja abaganda banga babadde mu kagundi ako mu kavidi yako. Mwana bya bulungi nga abaka ba parliament bakuwasa bati. Ne balabisa ne bajja na Musente bwezi milioni 5. Milioni 5. Kati mwami Sakozi njagala okubuza ekibuzo n'abatulapa. Mwami Sakozi bwe manzi zo uwokalingo yagala kumbraibinga. Nga toyagadde kuundabisa. Ekikuddisa Musente jo package eyo bwoba yangalanga ddala yange. Ofaachi kiki ekikutta? Paka jewe webera nga yofu Sakozi ngoze wangi. Yiyonji kuwe basa yon. Wacho kakasaba ntumu kamina nti milioni 5 zizu. Ntipa kome neku echo. Nipa uwele kira ba mama ba kulembeze wafe. Baka kasizeda nti batu usesende batu usendazo. Yeni bifane nji basa surete nze. Waloga social media. Nemikutu emirala. Ngavala kugamba chigendiri wacha wechaba decha akura visa unarebo Segirinya. Ngabu wala gechi fana nyinti. Alimeredwa oba nenno nenno kuyonna kubanze abagasomanga bagamba nti ekibina kyambe kyakafuneza iPod neza iPod zimwafunyeko temusobola kulabirira famile za abantu ba chenyizo kugamba nze nganze PO omubaka kubanga mba in charge okulaba emirimu mba responsible ku ntambula y'emirimu y'omubaka mu office yabadde genda kuyita makuba amatuufu tuwandikira ekibina ntegeza ke ekibina sitagana kukiwandikira. Kubanga abekibina benyini. Bamanye chigenda maso. There is no way we nyinza kutukira wa secretary general w'ekibina. Mwamireyo Yesulubongoya. Natampuliriza. Kubanso bulu mtu ukako bulungi nyone munyonyole ensonga ngabweli. Nokugenda wa law. Wechituma mafaya simpuga nsambo kumutegeza. Kugende wa commission of parliament. Okugende wa head of women league mu NUP. Nabagebe. Yes. Okumutegeza nti abachala bano bagalo kusinkana na speaker. Kuground disease no wamanga. There is no way abakulembeze bafe gye bandi failinze mu ku addressing ekiruwa ekintu ekyo kubanga oli speaker mukulembeze muki
mukulembeze munnabo ate ye head of chi institution bandigenze yo ku grounds ezirabikako nti sakozi nze ku nsonga bweti ne bweti ate nga nabakulembeze bonnabo we baline media weli ne media weli ne bachogerako nga bakulembeze ne bano bayagadde kuchiisa mu ngeri ya labadaba style bakirete balabisechi balabisomo baka njagalo njagalo kubategeeza abatulaba ku gospel live tibanaka wempe north tuli bagumu nnyo era nombaka Maama Segirinya namukyaliddeko namukyaliddeko era nolunaku olwalero wetujjidde wano bwe tumalira interview eno ngenda kukola ki ngenda kumukyalirako era olwamutegeeza amawulire ago naga Alex nagalabye yasese na busesi nagamba ne Katonda baamulabisa Katonda ne baamulabisa kakati nzaani tuli bantu ba bulijjo tuli bantu ba bulijjo ebyo nabajja kubikola okulaba nga battatana image yaffe. Mama ye Maama wa Segirinya yakutte baasa yayogera ki yagamba ki Maama wa Honorable Segirinya ye yamaze okukiraba nti ensobi yagikoze baamutomeza era wenjogerera wano ayinza okubeera nga ekigo ayinza okukoma ku mulyango kuba omubaka munyiivu nnyo omubaka munyiivu yes ajja kuma obuto bagonjola ensonga naye ensonga funa utayagala kizigonjolera wa mukomera kuba yakyayagala okusoka okulaba ngaafuna obwenkanya then akomewo bagonjola ensonga eriwa tayagala kuddamu kumukyalira kuba kyeyakoze ki Chimuvola. Kubanga there is no way Honorable Segirinya has failed to look after his mother, failed to look after his wife, failed to look after his friends, failed to look after the people of Kawempe North. Kubanga services oziraba zitambula. Oshitegeere ekintu ekyo. Ate n'engeri nti Maama bwabadde agenda okulaba ku Honorable Segirinya, abadde amubuulira ebizibu bye. Honorable Segirinya mubaka wa Parliament. Era akiikirira abantu ba Kawempe North. Omusala gujja omusala gombaka wa parliament gukola ki Maama badala kufuna ngugambie honorable Segirinya yena izo kuba mu running project zizo honorable Segirinya suppose kafuna ki nze kugamba honorable Segirinya yali mu control ya account ye kumanga ATM yakola ki yajirina kino I can witness here ku gospel live nti bwogenda ku komera ekigo na umusirikale kenyini yali ku quota guard ya kubulira nti Maama buli lwagenda wali namubuulira nti mutabani kino kuba of course honorable Segirinya yakimanye family ye ebizibu family ye byekola ki byeyina era abadde abyandolinga nagamba nti Maama kino Maama kino so omubaka tebyamusanyusiza yadde n'akatono ne wabula yasekeredde busekerezi bali abakoze eki ababikoze nti nabagamba nti yadde mulabisa naye ekituufu mukola ki njagala nga tumaliriza muganda wange baganda bafa abatu following amwe nanja aloku bakakasa nti honorable member of parliament owa Kawempe North ye honorable Segirinya Muhammad ompuliriza bulungi ye honorable Segirinya Muhammad sigwe mulundi ogusosenga bajja bamulwanyisa mu nkole neyo bukulembeze naddala kino ekifo waliwo bangi nnyo abakitunuulidde ekifo ky'obubaka bwa parliament kubanga yavuganya n'abantu bangi nnyo nabakubira waggulu kye baali batasuubira nga ye Segirinya baamulabamu eki baamulabamu obunafu nti tasobola ki tasobola naye ate munnaye bino bye baamugamba nti tasobola ate munnaye byakoze ki byakoze so kati ku impeachment ye njagala okugamba nti honorable Segirinya ye mubaka wa parliament yekka ali good descent ekyomunfu na baganda banga bali ku gospel life Honorable Segirinya tagenda kukeera nkya ku makya kino nkibagamba ku misango gye baamutaddeko nga n'okunoonyereza gavumenti egamba nti okunoonyereza leero ejja na gundi ripooti ndala enkya nejja ne ripooti ndala nti okunoonyereza tekunagwa speaker first of all parliament eri aweya nga yo institution honorable Segirinya mwali eri aweya nti honorable Segirinya ali wano bwewati ne bwewati ayina emisango egimuvunaanyizibwa mu kkooti sagala kwogera ku misango giri mu kkooti kuba ekyo nakyo obamanyi gavumenti ogimanyi kiba kibi nnyo okwogera ku musango guli mu kkooti bo katubaleke banoonyereze n'ekyo nyinza obakakasa nti parliament eri aweya era tewagenda kubaawo impeachment yonna yonna okuggyako mpozi ng'omusango gukoze eki ng'omusango gumusinze ne period eno gye bawa teyina wetukwatira kubanga speaker ali aweya ababaka ba parliament bonna bonna parliamentary body eri aweya njagala tumalirize ne kino waliwo amawulire gempuli omanyi waliwo olugero lwe bagamba nti ayagala muko omusibe simanyi neekola ki ne n'obugere asimba mbu mukasegi mukahonalebu mbu ayina
kyachasula wakata kola kibintu katinga gwe pa ebintu ebyo ebibozi ebitambula bwe kikyola ekituufu kikyo yinza okukakasa banna Kampala oba banna Kawempe akyenyinza okukakasa banna Kawempe otero biwulira emboozi eyo propaganda kyenyinza okukakasa waka propaganda ekisooka kikino abatulwana tubamanyi mwamisa kozi faluku tosobola kubeera nga tumanyi akulwana abalwana wona libo Segirinya abamanyi kati bagezaako mu buli ango yonna okuteekawo propaganda okuteekawo diversion okuteekawo kintu kyonna kyonna ekitanishinga imeji yawo libo Segirinya mwamanyi mukazi we waliwo abamulimu kyensuubira ekintu ekyo si kituufu blackmail bagezaako kusiga kifaananyi kibi omukyala waali era bukyanga kino kikukakasa bukyanga onalibo Segirinya mwamanyi akwatibwa omukyala we tabyanga tazungazunga omukyala ali waka alwanira bawe kulaba ngaafuna obwenkanya yes waliwo honorable amulimu eyo na propaganda naye mbagamba ndi honorable Segirinya God sent all right tweyanza nyo tweyanzeke naye mwe bale kuma office kali muganda office ya mwe echa office eyo mami sakoze office ya honorable Segirinya zezimu ku office. In fact, sizezimu ne wabula ye office ekyasinze obunene mu ggwanga Uganda nga ya mukulembeze wa parliament kubanga erimu twagiteekamu partition twagipartitioninga keno department ya baganda bafa abalimi eno department ya baganda bafa abalunzi era kati bw'otuuka wali tulina obusenge tizino nsigo banaka wempe ndothi ya dobala bandi bali mu kibuga ne balimi era there is no way we have not failed at any moment okulaba nga tuba wensigo obubaka bwo obusembayo egundi zoneze ekulakulanya bafani ba Mr. Update obubaka bwo obusembayo okusokera danja bategeeza nti mwebale obuwagizi bwonna bwe mutwadde ebbanga lyonna mwebale message zammwe tuzifuna bulungi nnyo encouragement message zituzaamu amaanyi bannaye mwebale nnyo baganda bafe abatwagala n'okusingira ddala baganda bafe mikwano gyaffe bantu bafa bakawempe North mwami Sakozi. Abantu kwasa office eno ne bagamba nti nedda regardless tubakwasiza office eno mutuweereze tukimanyi bulungi nti obukulembeze leadership is all about service delivery tetunda failinga kubaweereza bannakawempe North ekyo mukimanyi baganda bafa bawangalira ebweru abamu diaspora mwami Sakozi bakuwulira mu nnyo era ekyo nkwebaza nti kakati kwotuuse ku ground ogenda kubategeeza ekiri ku ground. Gundi zidemo kutambuliwa. Donation zidemo kola chini. Donation zidemo kutuwebwa, tutambuze na dale nsonga zeduwa liyozi. Nubana kawempa bagalo kurela ngabachi. Balamu. Sakozi nkwebaza webali kutulambula kwa Muganda wange junior. Webali kutambuza mirimu. Muganda wange moshkeko big up. Tuongelo kubela nga tuku watakani. Muganda wange kamia. Webali kubela ngo kwa saka nye chindu chineno. Yawade kukamera. Bane mwebali. Nze Alex Ruswa Luemba. PA wa honorable Segirinya. Mbanya ka social media. Mr. Kawempe tugende following it, liking it, buli kimu. Webali Sakozi. Ndozi ogenda kwesimbawo. Ekintu ky'okwesimbawo banna Kawempe bwe banaba basimbulira Mr. Kawempe. Mr. Kawempe. Erinnya eryo Mr. Kawempe ne Mr. Update gakwatagana. Lyampebwa ate nno ky'obadde tomanyi. Lyampebwa omugenzi Nuhu Muzata batte. Twaliko wamu, twali ne Mr. Update ne n'omugenzi wali ewuwe makage yali atuyise okugonjola ensonga za Kawempe. N'agamba Mr. Update, update was ibawa naye bannakawempe baliwo entalo mu bavubuka wali. Mr. Update n'agamba naye Alexono ye muvubuka asobola okugonjola ki? Asobola okugonjola ensonga. Omugenzi n'agamba, beera Mr. Kawempe gwe Mr. Kawempe owenkya. All right. Kulabyemu potential oyinza okusobola okufuna. Webale Sakozi. Be Kawempe wano. Tozikiza. Amina. All right. Tuyanze ge, mwebale dala. Mbadde mbawa ku update ezigenda wa Mr. Update. Update ku Mr. Update. Kitegere, tutegere project ze ziri kuki? Propaganda mungi. Simanchino. Kati PA akili yalinze ku nsonga ezo. Mwebale nnyo, mwebale dala. Kamya, mwebale nnyo, mwebale dala.